Bave mu byo kusala boda. Mwegayirira abakazi abali okumpi abali ow'obulenzi awo. Abali ekatikamu, abali erukomera. Kiki ekijja abakazi mu ekijja abakazi abo mu district y'e Luweero? Katiko yamadde masi. Kiki ekijja abakyala mu district yaffe y'e Luweero? Sonno nnyo nsimba sijja Luweero muli bakodombwa mwe. Abe Masako bakoma. Abe Luweero bakoma. Kabawa banakugabira abe Kampala nabo be wafuna bajja buzina bokuba kye badde waabo. Bode bayina kyabi aro. Abanje la muzala. Asoba kwande je lenga muzala Kampala yakulira mu paka natambulira mu wino. Ngeri batwala yo. Yavulira ya yavulira kwa. Obangane ku muntu nga je bajja bamuzika bamulagira yo bulagiri. Yo chama nye waabo. Ati kimuja ko waabo ye waabo waleta jukira. Yes, aliku Fifi the Queen YouTube channel ya Fetwagambe chimu just subscribe omerenga otufuna bwege tutekayo kona mukade wali wonna akakuwera notification zafe wengo tutugera ita musonga nyinyo nako olwalero nine Fifi the Queen abasasambule oba abawerevu wawe muja Fifi the Queen abachara mawedo bifo binyo mukabineti ya Ezengana nyo kwa kuzina mbagwe. Wale yagala ku 14 mpozi. Minister of Thunder. Ni asaba bibiri. Bibiri. Minister of Thunder ekirasaga akyogeranga akyogeranga bampadde kubanga ojja kunsekerera nenga nasaba yo. Kubanga ebitabo mbina experience. Bajja ku botobe mugongo gwa kiwanda. Bajja ku. Ate kiwanda ba mugongo. Anti bo izo bela mugongo gwe go China Yesu. Awadde je wayita. Ngati Ariwoyo. Asa namuko bade yeragana nnyo. Nekale tusoke tuite ko mumbera ya COVID-19 ono omupya. Apose etemwe nnyo. Amalwaliro ge wayise mu gali gatya. Era abantu enza bawa magezi ki bekume batya. Mazenga. Matubude mbyo kugamba nti abantu babatiisa biki biki ye. In reality. COVID is a reality movie. Si at Nigeria mbu simanya ngo obadde olima mu lusuku mbu era kabaka naayita n'akukwana n'ofuuka kwinu. Prince of Kingdom. Kino kiri kwalaali bwakukwata n'osindika ebinnyo agenda kukuluma agenda kukunyiga amawugu ago kitegeera. So muganda wange gwali eyo kino kyenkunyumiza nze nakirabye malwaliro. Amalwaliro ne space tekalina. Not because tebaagala tujjanjaba but tubayitiriddeko obungi. Ebitanda biggweddewo. Besides ebitanda oxygen ojja kusanga aweddewo. Besides oxygen otuuke nga n'abasawo bakooye kuba bantu. Kati gwe mukanda wange ali eyo ng'onaaba engalo zo, oyambala masiki yo, weewale onkuŋŋaana ennyingi, ekirala tuulakeeka, ekeewewunya gy'otatuula. Ewammwe ewunya gye mutatuula, bwe batewunya mutu bwe bawunya mulongooseeyoenjala. Munywa amazzi, nze mazinga saagala bagenyi era njagala okukola omukisa guno bategeeze wange temuzunga. Sikyayagala bagenyi kuba newe mujja mumalirira mutugogerako bibigere. So kati temujja. Naye nga nkusuzizza ebbanga n'onsasula bubi okitegeera era tubakolimira abantu ngaabo naye nga amazima nzi temukyalaka sijja kugulira not because sikwagala but because ninayo benjagala okusinga ggwe ninayo nze ate mazinga nkwagazaki mani yagamba nkwagala nnyo singa famiry gwe natuuka woda gwe jangu ng'ozunga olabe ogenda kungu amateeka gali ku geeti wokka gulawo Dingiza. Kebera kulisi yawe tusubira olwayo kwali. Taliko. Kati kawe. Gwe musubira yebo abaye aze gatotegedde bilwadde bye gale noogira. Gwe tusubira ewaffe kati. Yingira nabe ngalo tukuseko gani. Tosi tulabana be waffe. Tetwagala kajanja zaala ababo situla. Eh. Bwa inabyo ze nabyo. Nagulawo geti akimanyi biteke wali. Bifuye. Naye kuba sanitizer bulungi. We have to be selfish for our own good. Fawana betwaje ku masomero bino betwa bakoze twabafuyide nga bafuyide nnyanyi. Basanye tumufuyira. Kusomero kumuje twamweredewo vitamins nga tetuina gwe twebuzizaako oba oyina ekirwadde oba toyina. Vitamin system ate si kibi. Ne tukwata zinc, ne tukwata buno obwako buli lokoloko ne tubatonyeza mu kantu kana naba overdose katonda yamanyi kyaliko. Nze nkuyi. Tumutuseeka. Temuta abaana. Tumukwanga twabajeyo lweggulo. Ng'olina omutereka. Safe. Osobola omutwala okumuggyako test enkya nga talwaziza balala. Era I have a feeling abaana bayise mu tulugunyizibwa mu bwongo mentally
kubanga twabadde tulina kikola ku lwaffe nabo bennyini okitegeera era be twaleze ne tufa ne tubatereka ne tubawa emmere twasose ne tutekayo TV ne tubatereyo gyebanalabira katuni ali abaana baagala ki katuni oludde baagaddewo papa ku maca papa mbafuyira baana be sabuni waabwe ne batukula ne bambala tekako masiki ne tugende ew'omusawo bano bazze ne COVID sooka obakebera nakera gamba ate balina nti eni naye ne twakomyawo vitamins twajja nazo Gomayo musawe wa leero omuganti oyo alina COVID kali nabo batandise okutya. Badduka nga tumulekerewo mulwadde we. Abaana baleese COVID ebyaddala. Gavumenti yakoze ensobi. Yabadde alina okugamba tugenda kujja abaana ku masomero. Of course COVID ava ku baana abava eka nga baddayo. Bagende eka badda ku ssomero. N'ava ne kubasomesa, n'ava ku badriver, n'ava ku bafumbi, ne bakirina. Definitely abana babaino mu nabana ko kusharinga naye government esobiji yakoze yabadde ino gamba nti abana bagenda kudda bonga mu meeting zaabwe bagenda kudda ebwe bati kije kole tutya achenge kwata timu iyo mu rumba amasomero musoke mubakebera abalwadde basigale abala mbagende kabalwadde tuwa quarantining mpazi vaccine tewali kubanga singa baddewo bali buddeyo nga babagemye byampaka abantu kuba akasooka teka timpulira simanya tuli virus tulina ekirwadde kyaekikatikana ate akadagala kae tuvumudde tetunnakafu anko wange baamugema naye yafunye COVID kitegeeza ki nti naawe gwe bagemye teweeyibaala teweeyibaala sigala ng'okola otya nga weekuuma naye nga gwe baagemako akamu onoyenda kuwa amagezi n'eddagala n'ekikolo beera nnyo ng'okola gimu bikoze bitya oyo obeere nga olya nnyo fruits obeere nga zino simanya vitamin C kunyongera kumala mu maanyi abangema hospital I want to say thank you so much for to the nurses and the doctors in Kirundu hospital thank you so much for the care thank you so much for the love you guys are trying your best tusaba mukama atubalire kubanga obuzibu bwe tulina government wano tesobola ku tenaba appreciating by the way you're supposed to be appreciated naye nze njagala obasiima era nensaba munayuganda aliyo ng'osobola okubaako kyokolera abasawo abo baako kyobawa musinguzi but to appreciate tubazeemu amaanyi kubanga bano abaana balwana natunuulidde abasawo bana nga balina kiruumu ekyenkana wano obunene ngaabasawo bali bana nga baprofessional balina okujagambe ande atalikyo ekimuluma tumuwe kino tumuwe kino nolaba enfa abantu gye bafaamu omuwala yabadde alya bamukebedde COVID ali awo biringa byakusaaga ali ku fruits era abantu abakulu bali mu malwaliro bafa ku lw'ensonga abazadde abadduse e Kampala abagenzi mbyera babatwalidde nawompeerawo obulwadde tebaabagemye this is not political tekiriko kikala ya byabufuzi tekiriko wagira principle oba owagira museveni oba tobawagira it is about us it is between life and death obulwadde bwa ddala mazinga abantu bakunkumukaze nabadde kirudi naye ng'emirambo engeri gye giyisinga nnyo gatuli mujja obuuzi oyo abadde awo bamututte ono bamutwala people are literally dying yes nga tuvuddeyo eyo mukyabalwadde kuba kati gwawo n'otandika kugenda kundetera abaafudde ate nga bafudde nafiiriddwa era kitalo nnyo kitalo ddala abafamire y'abaamafumbe tujja beerawo mulumbe tukukubagirawoera amakumi abiri oli abadde munene nnyonaabamunaamala tugenze ku mmotoka ya principal yamuddiziddwa pipi da queen emmotoka yammwe yakomyewo banapikopanyawananubiza yakomyewo emmotoka yabwe yakomyewo aye muna ndijukira wano olundi nakukoba emmotoka eyo ebagiza tudakufunayo ande atale aba kando waffe bana bwagala tuteeka mukakona akasumulule ate ande atale atugasaaki isya babateeke mu mmotoka ya principal tubawe amafuta ga bwerere tubawe ebyokulya biyinza okuba byebisembayo tujitunuze ku lwera tetumanya nti bagikuttemu biki kati ande atale ne kuluuyo ate bagivuga speed mudduke ate nkugaakuba tuba monitoringa tubavaako mabega ku piki emmotoka eyo amadi kuba ne baba bagisumuludde omupiira kati esensi yandigaa tonvuga nnyo
njabuka kwa mpira. Sinota BMW, BMW ya yogera. Eno Toyota ya yogera. Sijira mpati, ama dibayi nzo gama mpira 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 ya kogera, ni baka teka. Katibansu mpira mpira, tonto alo. Epi, jawefu ga speed. So kakati, bajibuke, kwa etabu kabeo kuma wali mpira. Kwa wagonda, gonda walu wa mazizi, walu wa bitogo. Kwa yoni, bagirile, nechenge, ni wakaluka. Bajita, bajita wankule, nga wakaluka mbele la rwe. But we are happy the car is back and you know baga mitowali musango go bajigula ko towali sele bagenda kusasula but this bera gambe bali no soka baji ajiwe committee ya kaunta terrorism ya group ya no baji tem baji semwe bwa join it yeah you just go ko bali na we bakulire mbwa badembo kuteka mwa kaunze mbwa zina na zile zibwa mazira bali bana zwa kaudi wa kaungire yo Yes, I got to put the other motor car principal to crossing a boat. Why a bala and call about 1 million cash? Gansan's a balan as a bully. A missile of which one. Kasamu bande batali. Nzei ya gamba, gendo ugulo mwenge, ugunwele. Kasora genda kabala kama masiko, nengula o mwenge guwane. Bubansa angula mwenge. Ah, anti, kambi, kasosa ngambande atali nga batu. Kuvanga taba mubale. Bale yanga bajikutemu jengenda mune mazinga. Ronji bajikutemu? Fem. Fem bajikutemu? Bajikutemu? Oh, Masa janga wakamu. Sinti ngazi wakwe. Walu wajibata kwa atamu. Emilioni ya zombini. Apanti yoko ogera weli. Kuvanga wamalo kunywa na ini na ini ya kuze. Eli wagun, eno kuchukuruno rubundo wali. Zimani. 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 Inter-district. Zimani. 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 Inter-district. Munange. Kusachuli teria o ita uo choge de ruwero. Mati mokufiwa. Sana na iti kena ruwero. Wewe ndoina wakazi. Sikaka kwe sazayu. Zani mfumo bali mpamba. Kakati. Tugende kayunga. Kageze kubuganga mba naga. Mba ne. Inter-district tujisanga wa. Nakuji nonya de tujidawa. Inter-district tujisanga wa. Na mugambe inakuma kusezi wa. Webaga na katikiro kusara. Ani katikiro wa mugamba. Gilira mulie gumi. Awe ya kuma. Nga wakamba mbali. Mba nga gamba wa. Nga tufuga tuite na galama. Didi. Ni mumoto kayo mkulu. Mkulu. Hali mya president. Mazinga. Sinikira mulie gumi. Hey, okay, muyamuko. Kakati? Nganze nzigula oriji. Ndio fungua barabara. Duka walingo mwana ajidat. Ngabanga mbato sana bila mpe bige wakati kuteka. Eh. Na sija soka na kitunulira. Ngabale mu rega nga vya gamba mpato kezi kulike mabega nyingi. Ba sizo na sizo bano bakula bide wano ne bakola chi bakwe yunga kuli mukuja kumfa sombulira bana batali babonga mamula ngoli ajja gamba hey eno lwaki eri ko chini modachika ekinene nyo tano nga bidachi bajiye ekigambo chimu cha iza bidachi nga ba maje twako nonga wako kuse afande jambo na yengo we bigere ko sala wena la bido musirikale yo gwanga lino ba nangi ko esa mukisa na nangi ndi mungu bajoge Yawe sanga bajoga nga baso kunyigako. Nga nawe gatamba. Kanide yange nga weni tambulira ko kumwe. Mbona mpola. Ya mwende. Wena sanzo musirikale go bayita kamuka. Kuyinja busatu simanyi oba wanagalama oba abavudde kusi kayunga. Kamuka. Basono baba amuje Kampala. Kamuka moyine chichamu kumwe. Kamuka mosano febubi. Kamuka matuku ko limira na abakulinanyi na abakukwata. Mazinga wazo mchala. Owolu buto. Mwaboda mbuga inane chipapule chipe wa RDC. Kamuka mayamu gambio kubira President Museveni simu akukirizo ite wano. Hey. Nge mbwe ya zaru wa mkazi. President saweza kuate simu akiriza kwa mkazi. Like ya duli do mkazi. Nakudula. Erabe tuwa badena wa mwaboda mtunaga mgambo mchalo ya sarage ili mduwala. Kwa ngalaika agena mduwala. Ochitegera. Mbutufa kwa msika ugambe ya ni kamu kama? Ya kamu kama, wado ino uinja kusaki. Ya mbudia wa watani experience ya kumayati upati. Kisima ni kamu kama kwa wado vana, but na gala maizifa. Mbute kwa wado vakayunga, police station ye kayunga, basuka huo. Musaji ya kukosa. Ya la yuburundi nyomu utuchigwa chikorela maso. Wabade tu ambade masiki, nyomu eta wa inti ni mwoto kerike mige. Wabade tu ambade masiki, wanga gintu ya kwambala masiki. Mbaba naba ino kupa mbuto zaba nyima, katumina zaba. Omukasa ali olubuta. Akuletedde ekipapula ekipe wa RDC ekiri up to date.
amuka banoga mu mukazi akubire president simu ali okabinda za ngwa namba kali yali mukuri ne yajiji ngoka ngoro ruwa ile kusana kana yeye nini kaamuka mai katajirini sasa alabi ndio mwanzo kama integral.